sawa bbiri ez'okumakya era ng'ennyonyi eno ebaddeko abantu 19 nga kw'otadde n'abagikolako abawerera ddala 8. Eno egudde bw'ebadde yaakasitula okuva ku kisaawe kya Bole Airport ekisangibwa mu kibuga Addis Ababa ng'egudde okumpi n'akabuga akamanyiddwa nga Bishof kilomita 6 mu bugwanjuba bw'ekibuga ekikulu kya Ethiopia. Mu kiseera kino omuwendo gw'abantu abafiiridde ku nnyonyi eno omutuufu tegunnamanyikwa nga n'ekiviiriddeko akabenje kano tekinnategeerekekwa. Ssaabaminisita wa Ethiopia Abiy Ahmed ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter asaasidde nnyo ab'enganda z'abagenzi era n'abasaba okubeera abagumu mu kiseera kino eky'okugezesebwa. Ono yeegattiddwako omukulembeze wa Kenya Uhuru Kenyatta nga naye ayise ku mukutu gwe gumu n'atuusa okusaasira kwe eri ab'enganda z'abagenzi. Mu kiseera kino okunoonyereza ku kiviiriddeko akabenje kano n'omuwendo gw'abantu abafiiridde ku nnyonyi eno kugenda mu maaso wadde nga kirowoozebwa nti wandibaawo bannayuganda abadde ku nnyonyi eno kyokka tekinnamanyika butuufu bwakyo. Mu bufu bwe bumu abantu 14 be bafudde mu ggwanga erya Colombia oluvannyuma lw'ennyonyi kwe babadde batambulira okufuna akabenje. Okusinziira ku bavunaanyizibwa ku ntambula z'ennyonyi mu Colombia tewali muntu n'omu awonye ku nnyonyi eno era nga muno mwe mubadde ne meya wa munisipaali ye Tarayla Doris Villegas ssaako ne famire ye yonna. Eno ebadde eva mu kibuga Villa Vicencio ng'edda mu kibuga San Jose de Guavial. Pulezidenti w'eggwanga eryo Ivan Duque ayise ku mukutu gwe ogwa Twitter n'asaasira ab'enganda z'abagenzi era n'ategeeza nga bwe bagenda okufuba okulaba nga banoonyereza ku kabenje kano.